balwana maama muwe nnyaanya. Eno video njikoledde gwe alinamu okubuusabuusa mumanyi gono omusajja. Kansooke kunyumizeeyo ka story ku eno video. Mu video eno ngenda kulaga abadde Kangulumira nga atuuka, emmotoka zibadde zijja ku speed, wabula watuuse ndowooza akalinga ka center we batundira ebyokulya na biki. Kano ka story kankutteko nnyo era kata nnyongole amaziga. Waliwo omukyala abadde n'obutaasa bw'ennyaanya busatu, omulala omwami abadde n'enkoko bbiri ng'ali mu kuba ng'azitunda. Omwami ono mu video eno akutteko enkoko emu n'agiwa omusajja, n'agiwa Kyagulanyi Ssentamu Robert. Nkusaba nno sooka like nge tubatera omutima mu comment section. Kino kirina kye kiraga nti omuntu to an extent nti capital gw'alina alina obutaasa bw'ennyaanya busatu. Obutaasa obwo ennyaanya zino zawadde President Bobi bwe badde nzibaliramu ngenza okubala nga alabika ennyaanya zino alabika ekitene ennyo azitunda 1003. Teeberezaamu capital, kitegeeza alina capital ataweza 500 okusinziira ku kye estimates, naye ebyaddala akutteko akataasa aka n'akamwa. Teeberezaamu kino kirina kye kiraga. Waliwo omuntu ku makya abadde angamba nti omusajja ono takyalina maanyi. Ekituufu eno video gwe ngiwadde muganda wange simuwakanyiza olw'ensonga mba saagala nnyo twemalire budde ng'oyinza obutabitegeera, nange by'oŋŋamba nnyinza okubidawutinga, kati nzikiriza bukkiriza ne tugenda maaso. Naye ebyaddala omusajja ono alabika ng'alina ekyenjawulo. Yagamba nti mu lugendo lwe mulimu Katonda. Indeed Katonda tumulabye. Oli alina enkoko bbiri, atunda enkoko bbiri. Video eno sooka oginyumire. Ebyaddala Kyagulanyi Ssentamu akyalina omukwano gw'abantu. Guno gwe mukwano abaana b'e Kayunga gwe balina eri Kyagulanyi. Abaana b'e Kayunga mwebale nnyo, mwebalire ddala. Lengera ebirabo bye bamuleetedde. Lengera ebirabo bye bamuleetedde. Tuli Kangulumira, abaana b'e Kangulumira mwebale nnyo. Abaana b'e Kangulumira mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abaana b'e Kangulumira, abaana b'e Kangulumira mwebale nnyo. Laba leeta ennyaanya balwana maama muwe nnyaanya. Abaana b'e Kangulumira mwebale nnyo, mwebalire ddala kwaniriza. Tuli mu tawuni y'e Kangulumira, tuli mu tawuni y'e Kangulumira. Abaana b'e Kangulumira mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kangulumira bwetyo bwefaananye eyimba Bobi Bobi. Kangulumira eyimba Bobi Bobi. Oh, alabye muzeeyi, jangu muzeeyi ombuuzeeko. Abaana b'e Kangulumira mwebale nnyo. Abaana b'e Kangulumira mwebale. Olugendo olusooka olukutuusa mu bwenunuzi lwe luno. Nengera abakyala abasabe bagifumiteyo. Bwetyo tawuni y'e Kangulumira bwefaananye. Bwetyo tawuni y'e Kangulumira baganda bange bwefaananye. Ekibuga ky'e Kangulumira oba tawuni bwetyo bwefaananye baganda bange olunaku olwaleero. Yosanzeko omuntu ng'awunya bbi. Honorable Mathias Mpuuga Nsamba oyongerako nti la'natullahi alayhi, kitegeeza akolimirwe. Allah nsaba omuteekeko ekikolimo kyo. La'natullahi alayhi, ffe tetulimba, tuli bakulul haqqu walau kana murra. Yogera omulala. Honorable Mpuuga, la'natullahi alayhi. Abasiraamu bakimanyi oli bwakasitaga nti la'natullahi alayhi, akolimirwe. Ati Allah nsaba Allah akuteekeko ekikolimo ekyenkomeredde owokubiri. Lwaki akolima? Nze sikolagana na munnanfuusi, yogera ku wokubiri, genda maaso. Kati olwaleero munnanfuusi dda ku mulala. Gwe buli gwoyogera, nze wallahi kyenjogera mu ttaala kyentegeeza n'emisana. When I love you, I love you genuinely. I'm honest, nambulula omutima gwange eri abantu. At the end of the day, abantu abasinga bw'obalaga okwagala bajjayo ttemu. At the end of the day, bw'owuliranga omuntu mu kiseera w'oba omwetaagidde oba n'abalala, kuba ojja otya mu kalulu gwe n'ogamba banno nti bonna be nalabye, kale oyinza okunyiigira Muhammad nti mubadde temukolaganangako, naye n'abalala bonna abaliwo. Kakati gwe oba wakola kibiina kyaki? Kivuganya. Kivuganye nti kati kyo ku president tekirina gwe kikolagana naye, kigenda kunoonyeza eno ku MP. MP akolere mu agenda yani. I want you to tell me. To work in whose agenda? Eyoli ali waggulu. Kakati aga Katonda n'ag'ekkanisa waliwo ekigamba nti Kyagulanyi tasaanidde okugulawo ebitebe. Mbulira etteeka lya Katonda ery'ensi n'ery'ekkanisa oba ekereziya n'oba omuzikiti erigamba nti Kyagulanyi tasaanidde kugulawo ebitebe mu nsi ng'alina license ya political party. Kimenya amateeka Kyagulanyi okugula offices. Kyagulanyi okugulawo ofiisi Mbarara, Jinja, Mbale tekimenya amateeka. Ddembe lya FDC. Mwe aba NRM muli bagayavu, temwagala kukola muli kwekwasa Kyagulanyi. Namwe mugulewo ki ebyammwe? Temumugaana, namwe mugulewo ebitebe ebyammwe, namwe mukole ki? Muvuganye. Nobeera Kyagulanyi aguddewo, Kyagulanyi okola ki? Oliwo otudde nga Kayinda ali alinze kyayi. Kyagulanyi agenze Mbale ndi nkuta kalingiri. Ate tandike kuyomba Kyagulanyi. Tewali tteeka eriganya Kyagulanyi okugulawo ki ebitebe, oba lya Katonda, oba lya muzikiti, oba lya kanisa, oba lya kereziya, oba lya ggwanga. Kyagulanyi alina license y'okuoperatinga political party n'okugulawo amatabi. Mugamba babanga abaana bazzukulu bali kukuvuganya baviire, baba bakuwangudde vaawo. Dabbali kyolidde kimala ekimala kimala. Oba mutabani wo Muhoozi yeyewadde taddewo bamegana bavuuka zikombagane ku mabango. Kakati gwe gumba limaze okuseerera. Okyasobola abavubuka muwoza jje. Jjajja Mukunja oye, Jjajja Mukunja oye, Jjajja Mukunja jju, Jjajja Mukunja jju, Jjajja Mukunja jju. Abavubuka, mulembe gw'abavubuka. Shamimu Malende jju, Jjajja Mukunja jju. Jjajja ngumi ku ngumi. Okusinga okumegana n'amalaalo. Kakati nze wano okujjako okunewera ekyokulya nga nenywera akasoda akasupu ngako nga neeyiirako ku mutima. Ebyobufuzi ate mba nkyabiyagazaaki? Nkaddiye bye Mukama mpadde byendidde mbiridde nina myaka 90 mwaka n'emyaka 80 ngikomeredde nyingidde 90. Kakati mba nkyayagala ki Mukama ate mba nkyakusaba ki? Ekikukusaba okulya. Kati bandeese mu mmotoka nga nememe weesenguukirira lwa muzzukulu. Kati Museveni nze batte omwana wa Ttoono, batte omwana wa Ttoono ananaapa. Ate naye amuwayo Kyagulanyi. Naye amuwayo Kyagulanyi. Amuwayo Kyagulanyi, Kyagulanyi naye naye. Kakati ebyo byabwe ebya Kyagulanyi muvubuka bameggane. Mumeggane, mumeggane. Abameggane. Bamuzeeyi batoke. Abamuzeeyi mutoke. Kalonye kalonde kakumbe bwakabba kabangi. Besigye nayingira kuka kabarabara. Tuwulidde mu bingi bannange. Ye ng'okalambaza ebigere. Era tebinnasobola. Bigonvu.